Ekikwekweto kino kikulembeddwamu abakulu okubadde RCC w'ekibuga Fortportal Angali ya Kasigwa, Mayor Edison Luyonga n'abakulu abalala. Bano basookedde ku mugga Mpanga gye basanze nga waliwo abasalawo okuguzimbako ennyumba ezimu zikooneddwa. Abalala abazimba ku mugga guno balagidde okugenda ku poliisi okukola statement ku bikwatagana n'okwonoona obutonde bw'ensi. Ebirala ebibadde bikulira okumpi n'omugga guno biyimiriziddwa. Sam Magezi nga ssentebe wa NRM ekyonjojo asangiddwa nga aliko ettaka lyayo mu lutobazzi okumpi n'oluguudo lw'ekibugo mu kibuga Fortportal. Ono ategeeza nga bwe yafuna olukusa okuva mu NEMA kyokka bamukazizza gyeyo kyapa kya ttaka. Ono avudde mu mbeera n'atabukira abakulu bano nga bategeeza nga batalina olukusa kumulemesa kubaako kyakulira ku ttaka lye. Kyokka alagidde okukola statement ku poliisi era ne babadde akolera ku ttaka lye ne biyimirizibwa RCC Angali ya Kasigwa. Waliwo ekizimbe nga kya firimoni ansimwe ekisangiddwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Hakabaale nga kibadde mita nnya zokka okuva ku mugga guno Mpanga. Kino ab'obuyinza bakikoonye era n'omulagira yeyanjule ku poliisi. Kino kiddirire ye n'abakozi be okudduka nga balaya ab'obuyinza bano. Edison yasaba Luyonga nga emeya Fortportal agamba nti bakoze okulabula okumala naye nga bantu bawulira. Waliwo petrol station mu mitazi 10 za president ze yagana kati aganye president batakolera mu bintu ebiri simple naye gwolese petrol station yenyini ya mafuta amafuta gaiteyo munanka mutakeyo mpola negatuka mu river wan. Ati RCC Godwin Angali ya Kasigwa ategeezezza nga batukiza ekiragiro kya president okuma ntobazzi. We have twina project yok protecting river Mpanga wan musite yafu eyo plan weri ate bingi bigenda maaso. Omugga guno Mpanga gugasa abantu abali mu district 5 namba omuli Kabarole, Kyenjojo, Kamwenge, Kitagwenda n'ekibuga Fortportal era nga amazzi gaago gakulukuta okutuuka mu nnyanja George.